zina bagamba musindike mu parliament nja bazoganya era mbazoganyizza just naku ntono eziyise President Museveni yasindika milioni 5.7 ekyaddondo east izirwanyisa obwavu. Of course nga babadde ngaakola tuyina institutions zetulina okuyitamu naye yakikozesanga ku bribing abantu naye nze kinsanyusa kubanga tumunyenyeza buli we tumunyenya ng'ate agamba nkoleki atagala ngagamba ani gwengula nayita kati mukwano gweki ngayita mukwano gwange gwe nkuwa miliyoni weziti ove ku Bobi Wine otandika omwogerera ekyaddondo east singa nkakasa sinze mbadde MP waayo teyandize babribinga. So fe tunyeenya omuti omulimu gwange gwa kunyeenya muti emiyembe gigwe era mu abaana abali eyo nabagambako ne kati mbagamba nti tugenda kola the biggest anti-Museveni campaign. Tugenda kola campaign ekyasinza obunene ewakanya Museveni ate Museveni yennyini yagenda ogisasulira oba amanyi oba tamanyi kuba fe buli bwe tumukyankalanya nga twogera amazima ng'ajja kuba talina kyagamba abantu alina bawa sente yalina option 2 bakasukira masasi oba sente ebyo amasasi yalaba nti abaana tebamutya kuba tosobola tutta ffenna n'otumalawo batusse baseba Yasini baseba ba Rita baseba Dani Kyeyune basa abaana bangi nnyo n'alaba tusonga busonzi naga kati ngenda kola nti abayaye nga banyize kana atandika kugula buguzi n'ayitono namuwa sente n'ayitono nene bayita n'abawa sente we bakoma okitegeera kuba abantu bamanyi nkikubulira ne wano muganda wange nti nange kennyini Bobi Wine singa ntandika okwogera ebintu bitakwatagana n'abantu nja kwesanga nga teryangoberera so tebangoberera kuba nfaanana bulungi nnyo tebangoberera kuba ebidoboozi yange ddungi nnyo naye bakkiriziganya nebyenjogera kubanga bye bituufu kubanga nabo bibakiikirira. Okay, nga tulese ekyokuzoganya mu parliament waliwo ebigambo ebyogerwa abamu kubali mu bibiina by'obufuzi ebyenjawulo ne bannabyabufuzi ab'enjawulo abagamba nti Kyagulanyi yeegendereza abantu abamwetoolodde abasinga baagala kumwambukirako kumufuula amadaala okiyinamu obweraliikirivu mu bantu abakuliraanye nti banoonya byabwe bayiseewo byabwe bamale okweyambisa okuleke. Munnange tosobola kuwakanya muntu yenna kyayogera naye nze mbagamba nti abantu mujja balabira ku bikolwa byabwe. Kino si kyange okitegeera. Yes, omuntu yenna ayimirira n'amazima oba ayimirira n'abantu aboogera amazima aba ayimirirawo bantu beba ansa baabwe zisina muntu yenna gwempa sente era sigamba nti omuntu gwentambula naye era tondaba nti wano ndi ne Mase wa Lukamba aba tayimiridde ku mazima era abantu be bajja kiraba okitegeera. Tondaba ne wano babigirwa ababa mu Lulenzi naye baati bali ku mazima era abantu bajja kiraba. So saagala nze onfuule kya bbeeyi nnyo nze siri kya bbeeyi muganda wange muleme okunfuula ow'enjawulo siri wa njawulo nze ninga abantu abalala bonna okitegeera just kuyimirira ku mazima era njagala okubabuulira naawe bweyimirira ku mazima abantu bajja kulabanga Bobi Wine. So tuleme kigamba nti ono ali ne Bobi Wine kubanga ayagala omuyisa. Of course tudiringa ne bapolitician bangi nnyo ajja okujja ayagala yeekubye naawe ekifaananyi mulaba ndi wa Kyagulanyi n'abalala abakola ebyo tobeeraliikiriramu nti balina bigendererwa byabwe bayinza n'okutuuka okubanga bano abakuvaako abakuddukako betuwulira. Ekyo nkimanyi bulungi nnyo nti nze bantu bangi banfuula bizinesi naye nga kikyamu kuba sikyenzikiririzaamu kubanga si bwe kirina okubeera okiraba. Abantu bangi nnyo bayimirirawo naye obuyinza kulasiti buli mu bantu tebuli mu maaso gange. For example muganda wange sisobola kuva Buganda nenzija Busoga ne mbagamba nti kati ono mwe muba mulina okumulaba okitegeera. Nze yes abantu balina okumanya tutambula wamu era tutambula wamu naye kulasi abantu be balina obuyinza obwo kyova olaba njagala nnyo abantu bagulibwewo amaaso balabe ekituufu balabe bwe birina okubeera nti si Bobi Wine yekka ng'omuntu wabula ffenna. Of course oluvannyuma lwa byonna abantu gya balabira ku bikolwa byabwe bangi nnyo bazze ne beegonza mu kulonda ne batuuka ne balyamu abantu naye ffe tugamba abantu nti mmwe ansa ye mmwe muholding abantu accountable
omuntu abatasobola kutunda mwoyo gwe kubanga amanyi mmwe mumusitudde era mujja muteeka wansi bwe bukulembeze bwe twagala servant leadership so that omuntu bw'oba oli tuuse mu office eyo obeera abantu bwe bakusitudde okutuusaayo si Bobi Wine era bonocha ova ku mulama gw'abantu abo abantu abo bajja kujjawo ate basukula omulala. Honorable, olina nteekateeka ki eri abavubuka abasinga bazira mirimu abandi bali mu mbeera eteri nnambulukufu bulungi n'abandi bali bulungi? Enteekateeka yaffe teri ku bavubuka bokka, enteekateeka yaffe eri bannayuganda bonna, naye nsonga nkulu nnyo gy'obuuzizza kubanga abavubuka ffe tusinga obungi mu Uganda, ffe tusinga okulaakulanya eggwanga, ffe tusinga okukola ate enfuga embi era ffe beesinga okunyigiriza. Nteekateeka ki gye tulina eri eggwanga Uganda okulaakulana? Okusookera ddala tutambula n'ensonga 5 ezisinga obukulu. Of course manifesto yaffe tujja gifulumya, naye manifesto yaffe tetwagala ebeere tu elitist kuba omanyi nti abantu abasinga obungi abatuwuliriza tebawera na bitundu 10 ku 100 abaali basomye manifesto namba ne bagimalayo, bo baagala nsonga eziri clear era ffe ekituleeta ekituwagiza abantu kuba ekibintu tubi simplifying and tubifola simple. Ensonga zino 5, ensonga esookera ddala yeya enfuga ey'amateeka n'eddembe ly'obuntu. Amateeka twagala bigabeere nga gatuyamba kyekimu. Amateeka ago ge tukakola for the peace, development and well-being of Ugandans. Tukakola olw'eddembe n'enkulaakulana, enkulaakulana mu byensimbi n'ebirala byonna. So amateeka ago tulina okugagoberera. Olunaku lwa leero tetufugibwa amateeka. Kyova olaba omuntu omu atwesibyeko emyaka 35, kyova olaba abantu baavuwala nnyo ab'ebitundu ebirala kubanga sente azikumidde wamu. Eddembe ly'obuntu eyo nsonga nkulu nnyo. Ozoolaba bakuba abaana emiggo, babatulugunya, ne baba dehumanizing ne balekerawo n'okwekiririzaamu. Ekyo tekirina kubeerawo, abantu balina okwekiririzaamu naddala generation yaffe. Twagala ensonga y'ebyobulamu. Buli muvubuka ali eyo either olina omukazi w'omuto oba mulina akabebi kammwe oba okola oli muvuzi wa boda zibakuba enkya n'eggulo. Singa ebyobulamu bitereera nga ne boda ne bweba enkubi ne bwemba ndwadde demu wange ne bwaba agenda kuzaala nga tetukyalina bino nti abantu bafa 19 buli nnaku nga bazaala, nga tetukyalina bino nti obwana bwaffe obuli wansi w'emyaka 10 obuli wansi w'emyaka 5 bufa 13 buli nnaku. Ekyo kiva mu kutereeza byanzijanjabo. Kutereeza ebyenzijanjabo bwogondeza abantu obulamu mu Uganda kubanga sente ezo zitusolooza weziri ate twakkiririzaganya n'amawanga amalala mu Abuja Declaration nti amawanga nga ne Uganda mweri kuba yasaako omukono galina okuteeka ebitundu 15 ku bajeti yabyo buli mwaka obissa mu madwaliro. Tekinnakolebwa ne mu kiseera kino korona wajjidde tekikoleddwa. Lwaki? Kubanga tukulemberwa bubi. Ensonga endala y'ebyenjigiriza, muganda wange abavubuka bannaffe abasinga ebyenjigiriza tebibayambye. Omwana asoma n'amalako senior 6 nga tamanyadde n'okola omugaati. Ebyenjigiriza byaffe bicreating aba job seekers si ba job creators. Naye n'abo ababa bafunye obufubi okusoma abalina zi talent era tebafuna mulimu. Kikunnyonnyola lwaki abavubuka baffe naddala abaana b'obuwala wano Entebbe buli lunaku ennyonyi zifulumya kumpi 3-4-5 nga bagenda kukola modern day slavery. Ekyo twagala kikendeere. Twagala ebyenjigiriza bitereere, twagala babeerewo emirimu egyo muganda wange gigenda kutereera nga tutereezezza era kindeeta ku nsonga ey'okuna ensonga z'ettaka, ensonga z'ebyobulimi. Agriculture tatunuuliddwa. Oba otunuulidde nga wano Busoga, agriculture yandituyimirizaawo muganda wange nga tumu owninga. We do not own our agriculture, we do not own the economy, we do not own what we produce.